songa ate era mu kika tulina ebifo ebyenkukunala ebirimu ebivunaanyizibwa ku kika mulimu ebyobuwangwa era ebikola mu bwakabaka omulimu omukulu ogw'obwakabona tugukola kuba gukwata butereevu ku bwakabaka tugukola nga tugukolera ku nsozi tonda ebutonda waliwo tonda ne butonda kiri mu kyaggwe ensozi ezo ziri mu kyaggwe abavubuka abasukka mu 15 be bakomezeddwawo okwabobwe okubajja mu ggwanga erya United Arab Emirates bakomezeddwa mu nteekateeka eya gavumenti era ng'omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ekikula ky'abantu Hagure Kibenge agamba bakukikola okumala emyezi esatu tubasanze ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe Olwaleero gavumenti ekomezza abavubuka 15 awadde bagenda mu United Arab Emirates okuba ekyeyo bagidde mibinja bibiri era nga tebagadde kulaga feesi zaabwe nga n'abasinga ku bo baatwalibwa b'ejenti nga babeekokodde engeri gye babayisizza mu mulina okutunda paasipooti zaabwe ne bazikoleramu n'ebikolobero twali abantu babiri ne sisita wange twabawa miliyoni 6 omwami bamuyita Amazon yali yali mwami kwamuyita Amazon gwe nawa ssente ezo era nateekingibwa bulungi nnyo ku kisaawe omukyala gwe bayita Fatuma ng'omulimu ŋŋenze kukola gwa kiriina ya yantwala Fujaira bwe natuukayo yantusiza mu kampuni nga mu rumu mwalimu abaana bannayuganda baali bangi abawala abaali bawerako abaali basukka 15 naye nga bonna bewali awo naye nga buli omu ayomba bagamba nti babuzibwabuziba ba ejenti olwo ne babafunira visa z'abagenyi kyokka nga n'essente ze bakolera bakama baabwe babadde baziwanga b'ejenti olwabo ne baviiramu awo visa nasabanga bagatakoya amezi atu bampaya mwezi gumu mwezi gumu okugwako ngenda mu overstay naye nga nze bagamba bagenda kumpaya amyezi satu vaaki oyo weyampiki nga natutwala mu kampuni abaana webatwala bewaza abaana webatwala webakolaki waliwo omuwala omu gwe baatwala ew'omukazi mukadde omukazi omukadde oyo n'awamba paasipooti y'omwana oyo ate n'amuvuga n'amusuula mu zzu mukama yali mulungi we nalimu ekyo ekiyumba nali nalabyeko katambi oba kaminisita oba minisita oyo yali mukyala ng'ali ku media house emu ng'agamba nti bannayuganda mwenna abandyetaaze okudda ewaka nga muli mu nsi z'obuwarabu mukunganire ku Awiru Detention Center. Bagamba nti bakama baabwe babadde bakolako efujjo so nga ne bawaba ku poliisi mu nsi eyo tebayambibwa. Bategeeza nti embeera mwe babadde bayita ebadde yabatuusa n'okutumya ssente e Uganda ate zibayambeko okuyita mu mbeera y'okudda okwabobwe. Mulimu abagambye bakomyewo nga tebalina bintu tebabawadde wadde ekintu kyabwe. Nga bwali. Naye ate nzife deportation gye mbaddeko buli kimu ekyange bakimpadde n'emirembe ngifuniddewo lwa nsonga gundi yange we yayisa ensi yange ekirango nti mugende abaagala okuddewo mugende ku deportation abaatambula fena ne twetwala yensonga waki tukomyewo tulina buli kimu omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ekikula ky'abantu Agure Kibenge alambuludde ku muwendo gw'abantu gavumenti ekomezzaawo lwaki yasazeewo okubazza kuno Kibenge ayogedde ku ngeri abaana bano gye bagendamu ebweru nga n'abamu tebayita makubo matuufu okuzinzira ku records embassy yaffe z'erina baawera emitwalo nga 10 oba bayinza n'okuba nti bayisaamu mu 10 naye nga ku jjo 10 abayise mu kampuni ezaweebwa license ministry eyajenda bawera 2,408 annyonnyodde ku nteekateeka y'okubazza egenda okulungula emyezi esatu okuva August okutuuka October ono nga gwako era emyezi egyo tweginaaba giweddeko abanaabeeyanjudde bonna nga bali mu nkambi eyo bajja kukomezebwawo ku nteekateeka eyo Shamshad Naluja yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV